chali waso Emmanuel mbeera kubanga kutusa ako beta kubanga ogoberera ngatusinzira ku mkutu gwa Fogwa Lifestyle tubanga tulizganya bulungi nyo olambo gamba kibantu bange mujye bale kujje mukola nyongero babuza ako no kubala musako nemba tumira ko nyo nyinyi ddala ne bagamba nti mujye bale je mukwasaganye kale quarantine ndo tusiza bubi nyo abayimbi bekoze ebintu abayimbi bekoze ebintu bafuye kulanda batu za update si ngomu kubo Lydia Jasmine ono ye asobodo genda nga posting na tubesa besa for quite a good time nga ne post SMS zo kunchamula yeno jona wangalimu ka dress ka yellow na tulaga nti mbutufu ebyafayo ne byabao ne byaliyo bindaba jabirita betusuleko bano abayi bageza ko kubanga make sure at least buli Dutch kaita abako ne post ya asulayo either nga asabu daka goye obanga amayiminga akayimba ko kamune obanga akola challenge obanga akola duiro obanga azanya mune ko nabana be Jasmine yakoze cha kutusulira misono jango ye kubagwe muri mugwe kwambala kunyuma na kulaga mubiri gwe kino nichongera obanga kitamu kichamula abasajja na abakyala abali ye bamuwagira ndabanga kino kigendo kongera kutawula abantu wakati omusajja agana abera mu nyuma tuli ya mukaze gwalina mbutufu na tuna kujazmini. Na huliranga mbutufu. They are two different things. Ngomu, omu, mukazi, omala wife. Mbamu wabirita. Katisimanyo wife no mukazi njia uloji. Ngowe mukazi. Ngalidia Jasmine wife. So, chino chonge doko wana chitufu. Chonge doko tuwe sabesa. Narabia koku lutaya. Yenga azanya no mwana we. Wini nwaji. Oyo ngalimu. Buli no, aino kwa mbalo mwge wa shara mwana. Buli kanda kwa aino kutuwa nga kubwa duiro. Mayimu sikana wa duiro nyo. You know, just wala kamilo ni ngavuga kagari. Ne King Saha. Bage ndi waru na dimainja. Walu kagari ya linye boda. Na avaku. Na linye boda na agenda. Agenda otambule tambule muko. Buli omu ne mbeda mwari. Bage za kubanga bebe sabesa. To make sure ntipa itamu karantini yenu. So, activities zenja ulozonge ndo kubanga zile exposed. Olawa embi bando. Jasmine yecho obukoye echo chayo achikwa akute bendera na yangu lokutuka santi ya singa mkwambala eranga wali.